tukwateke chambuke Muyenga. Chambuke Muyenga wano. Nde tugwepo mu industrial area. Industrial area yakyankalanya makubo gayo none senyu yetagisa okubeera nga gakolebwa. Tonya tonya sigenda Muyenga bale chide chibuli. Soko kutuwa la banku bakadama yila bidemo na hili nyali ayo ni hili ya wali company ya soko kutuwa la bakadama bajigala na ho baya vikani wabagala yu wali yeyo that side umanyi company ziso kwa angazaga loku baganya wanga zijia mbitu ndubi na hivyo mutawana na gamba ofisi za fezile Muyenga ofisi zili kololo ofisi zili bweziti. Ken Rock. Ina wajianja wajianja vile yono huyi sobu hao that side na ugende wene waku mba sente mpiti leo muka ambe Uganda mumu kubaba South Africa nikana mugende South Africa ni mwe itawachi ni mwe itawasangu mani ina wachaina yivajia wano soba ini ingiri jivatu kuwata muo uongo wajia wano uza ante mchaina na kubo huyi so na ateka mwedaga zaba mtawana Muyenga High School Dan Boarding yao. HK, do you really IHK, but I remind you the idea. IHK, there could be a bit of war. I have only gone in a case clinic. It's a gamble, but you and your whatever for our own it out. Bassi, Lulu said, the Moroka TX. Mbi nyo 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 zine evi guru evi kukayo ngabo ujirabi yao TX simodo kanuji kuka kuka ye mipiri ejo vota ambula vode puu mkachiku useyo sinu njezo zi TX Prado TX
kuka yebiguru kubogeno bali mugakola ola gonna akati wanoyinza nokulowoza oli oyinza okulowoza oli oli wa oyinza okulowoza oli mu kibutika endejje oba enansana mu masitoowa eyo munda eyo bizimbe byokka byoyinza okugamba ini nansana ku masitoowa ate bino tebiriiyo oba nansana yo bagizimbye ku kkubo so akubo bali mu gakola mwabi oba babitaddewo kuba bufuuyirira onoona vidiyo yakatemba nina okusiimuula kenfuufu egenda neekuba ku screen era nga ekifaananyi tekiri so clear. Tugenda mu industrial area abamu ku bakola enguudo beebo bakola oluguudo lweno bibyo babitaddewo so construction ine genda genda paka mu industrial area ne mu industrial area yonna wafu nguudo zaayo zonna wafu so no construction ekwata nekirira wali kuleyerwe negenda mu industrial area nawona weri zizaawo zibito ino eyo yaliko bito yaliko ne yakade wakulabu okuzivuga bagamba ono yazijje mu museum muki nga ate luli agamba Dawuda yatunze mwanyi n'agula bito kuba bo mujja bugumiikiriza ku screen ennaku zino enkuba mpitirivu obungi okuleyire batundaawo waliwo emiwogo gye batundaawo miwanvu gitya batera gitundira wano ogiija emiwogo egyo mugirabye oli emiwogo ng'esatu n'ekijanjaalo egyo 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 bananyini emiwogo egyamalayo oba emiwogo egyakolamu store area ni akati ndado industrial area balinga abajijja yeno balinga abajiteke namangu kati ni wasangi wayo maduka biduka duko baba abireke eno adira na abira ni namangu nga jakolera production ne kapeka then alita wanebiranga nebiranga showroom ye embitu ziine Uganda naffe za muzirabye makubo geno industrial yakasene we bagatandiseeko naye mafu mazibu amazzi industrial eno kirabika kyali kisenyisenyi tebabeera bagakola balina okuteeka munnyo science w'amaanyi n'okuteeka hardcore wansi manyija ga hardcore bagateeka wansi otherwise wano wonna wabeera wa forever wabeera wakyankalamu wonna wano wonna wakyankalamu